Emisango nyinami giko kitali bona CID wange omanyi gwakagenda waliwo akasajja kafuufudde eki ekyamika kasajja kyakukisimanyi kasajja kaneiba kange nakera nenkasaze n'omukazi wange. Gwe Sharon wowe maama nnyabo nabankema ow'entima Sharon gwe John gwe Sharon gwe Sharon obadde siruwalira muli oyo mukazi wo John nno totandika ekindeese okukulimba akasajja kati kannansi njagala nsooke nsibeko akasajja kanemeddeko naye kakyegenda okukola kasooke kukwange nga namitwalo 30 akasajja nkukasibe nga wemanyi yaffe Obimanyi naawe. Tukasibe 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 kale afande Kanyerezi afande wabula John walemera mu bintu ebyo byabakazi tobivaamu byabakazi nasukubirekera simanyi naye afande wange kolerako ku musajja wange ono nga obimanyi bulijjo ebikola. Okay okay bagende kutwala eyo kasi kasi kamanyira nnyo kano wabula nezino ziyingiddewo.